Pastor Aloysius Bujingo, Pastor Aloysius Bujingo, owa House of Prayer Ministries, Canaan Land, olunaku olwaleero, akyala mu maka, gabazadde ba mukyala we omuto, olunaku olwaleero, enteekateeka zigenda mu maaso. Wabula nga tetunagenda wala, kansoke njagalize sister wange amazaliwa, Anita Liz, my beautiful sister, happy birthday to you dear, and blessings be upon you. Lero olunakulo. Lero lunakulo, sister wange owakabi Anita Liz. Wabula nawe subscriber wafe, boba oyagala tukuwishingire amazaliwa, choino kola, itam comment section otuwereze obubaka, tusobolo kubanga tukuwagaliza amazaliwa amalungi, wano kumukutu The Buzz UG. Nga wengu gambi nti olunakulwa lero, emikolo jigenda maso, walimu maka, gabazade ba mchala wa Pastor Bujingo omuto, mchala wono aitiwa Susan Makula. Ye mchala we gwe yasobola kubanga muvinga naye ngobufumbo buganye wakati we ne mchala we omukulu Ted Bujingo gwainamu abaana. Wabula ekigenda maso sawa zino bali kubunkenke wa amanyi wadde emikolo jigenda maso bali kubunkenke wa amanyi olweso nganti Pastor Ted Bujingo Pastor Ted Bujingo mchala wa Pastor Bujingo yagamba nti taja kukiriza kulaba emikolo nga jigenda maso wakati wa Pastor Bujingo ne Susan Makula. Iraye songa lwachi bali ku pressure ya manyi bachimaite sawa yonna asobola kuyingirawo nachankalanya emikolo. Era esawa zino bali kubunkenke bwa manyi bachimaite asobola kuyingirawo emikolo ne dichankalana. Iraye songa lwachi nkugamba nti bali kubunkenke bwa manyi. Pastor Bujingo yagezako kulaba nti basa ininga empapula za divorce ne mchala we omukulu Ted Bujingo wabula Ted Bujingo yagana okusaininga ku mpapula za divorce. Ya Ghana. Irai songa lwachi esawa zino. Okwesika mugwa kuchali wakati wa Pastor Bujingo ne Susan Makula. Okwesika mugwa kuchali kwa amanyi. Era Ted Bujingo agamba nti taja kukiriza Pastor Bujingo okuwasa omukazi oyo Susan Makula. Taja kukiriza. Emikolo jigende maso nga ya watunula butunuzi. Era n'abantu abasinga bannayuganda basinga bagamba nti Susan Makula yabba obayi ya chankalanya obufumbo wa Ted Bujingo ne Pastor Bujingo bagamanti omukazi oyo mukazi muyaye bantu banji babadde bamwogerera ebigambo nga boogera kino na kiri nga bagamanti yabba omusajja wa munne binji na yeye agamanti Pastor Bujingo musajja mukulu ye yasalawo yakola choice ye agamanti yamforcinga wabula Pastor Bujingo ye yasalawo kulaba nti amfula omukyala we. Iraga mantala basonga lwachi banayigwana babayi nga baga manti yachankalanya obufumbo wa Ted Bujingo ne Pastor Bujingo. Esongazo bwezi tukwezi chali naye Ted Bujingo agamanti naye taja kukiriza Pastor Bujingo kuwasa mukazi oyo. The Buzz UG kwetu chali okulaba nti bulichimu chigenda maso. Iragwe atanaba kusubscribinga, subscribinga unyigene kukadeka notification usobolo kulaba nti ufuna updates zona. Nawe atana nawe aina opinion yo genda mu comment section o commentinge kusonga era The Buzz UG tulina platform nene wano bobo ina product yongo yagala kulanga nafe platform ya fe eri open era product yo tujja kusobola kulaba ntuji promotinga abantu bamanya brand yo tusobola kulaba nti buli kimu kigenda maso tusobola kulaba nti business etambula buli omu ayambe munne okugenda maso. The Buzz UG kwetuli amanya MC Morio UG. Era wendinga bulijjo kulaba nti mbatusako esonga temuvaako kumukutu.